Bannayuganda bangi nnyo bagenda maaso okuvundira mu makomera mannyinaffe Olivia Rutaya n'abalala bangi nnyo waliwo n'abalala bakyagenda maaso okukwatibwa bangi bateebwa nga wayiseewo ebbanga erisukka mwaka ekitalya tulinayo bannaffe bangi bakalanzi bamacete basekujja n'abalala bangi bavundira mu makomera awatali musango Yesu lwakubanga bawagira Kyagulanyi Yesu kubanga abawagizi ba National Unity Platform so tu ongera okubanja okutebwa kwabwe kubanga tebalina musango. Okay, president, nintekateko subira inabawo di eranga iyo kubeeranga ngenda mu constituency za baka bano kubeera mu ebirozo byabanga abena kuchikirira. Na oluvanyuma lw'okufuna ebirowoozo n'obubaka obuva mu babaka aba parliament abali wano ekigo onobo Ssegirinya ne Ssewanyana kakati nteekateeka tokusinkana n'ababaka aba National Unity Platform n'aba b'enkyukakyuka bonna wamu then tukole okusalawo okwo tujja kuba tukutegeeza eggwanga mu kaseera akatali kawala. Thank you.
Today we are here to visit